abamanya batugamba nga bakoze eki nga kutubba emaze okuyitako kitegeeza ekiruubirirwa tokolaki tolina naye olwokuba tuli wano ngamanyi asinga kutubba eyo empiseeko eswala yange gyetube efa oba esigala nga nnamu ekyokubiri kisinga ngenza okuyingira mu nsigiti nga balina kutahiya twesemba kitegeesera akaziri ebbiri sisobodde zikolaki kuzisaala kati wejimuka okukima eswala eno nkima zino ez'ejjuma ebbiri oba alombera ngenze mu zuhuli n'olwekyo bye bibuuzo byange ebyo bye njagala okubeera nga ntegeera ne baganda bange abalala ababuuza mujja kujjaano olw'okuba tulinawo kano akagundi tetwagala eddoboozi ligende mulungi ku midiya era ojja kuba ngaojja wano bulungi obuuze ebyobuuza si bwe simanyi bulungi oba bamale kumuusaayo nga bataano bataano nga bwe rekoding oba oddamu kyomwomu tumalirize ekyo disikazi agambye ajja kuddamu amale okubuuza gwakulaki gwaddamu abakyala mbasaba mwamirize apapula mukatukeera awo maleete butereevu wano ku mmeeza salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu bisimillah alhamdulillah wassalatu wassalaamu rasul karimu abaki pozisinga tugenda okutandika ab'ebitiibwa tubeebaza okuba nga tuwuliriza n'okwagala okuyiga eddiini yaffe ebibuuzo tujja kuba limitedi ku bibuuzo byetubuuza kiyinza obutaba kuba nti ebibuuzo byonna ebirimu ebibuuzo byamikola ki kusoma kwange tahasusi ate yange eri mu lulimi luwarabu lulimi luwarabu musomesa nki musomesa kati wayinza okubawo ebibuuzo ebimu byesikola ki bisijja kusobola kubyanukula bisijja kusobola kukola ki tegese bannange insha allahu taala byonna tujja kusobola ki insha tujja kutambula bwito bizini ekibuuzo ekisoose abuuza nti singa asanga khutuba yejjuma eba ewedde ejjuma yange mbangirina oba mbasigirina bwebanga osanze essola yejjuma essola yejjuma oba ogirina oba oyitiddwako mpeera za khutuba naye nga ejjuma oba okola ki ogirina era empiira z'ejjuma ojja kuzifuna kujjako empiira eza khutuba zeziba zikuyiseeko wallahu alam ensonga eyokubiri bw'osanga nga rakaa z'ejjuma ziweddeyo osaala rakanya osanga raka ziweddeyo ez'ejjuma osaala mmeka nnya so bw'osanga tezinnaggwayo nosanga koraka osaala jjuma raka bbiri naye bwesanga bazimaze saala ki rakanya bwekito we kiri wallahu alam uza tukiwagizayo kibuzo kisa akaseera kayimirirwa singa osanga mbadi ayazenga nsobola okutuula omutuuzi oba tekwasooka kuyimirira kubanga abatukamubiri waliwo abayinga paka atanigugwa nasala natuula nobawo abatuula omutuuzi kozi ekibuuzo ekyokubiri kiri nti wayogedde nti omuntu wayingira ejjuma nga zinatuuka emirimu ebiri ebikolebwa okusoma ku kurani ne twatubulidde ku mbeera yakubuulirira okubeerawo kakituyita kabuliiri nsaba kutanga ogwakuwulira bisimillah ekibuuzo ekisooka jazakallahu khaira
abuza kutahiyatul masjid bimbanga nyingi de muzikiti hadithi yombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tugamanti idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalliya rak'atayn bulobo yingi de muzikiti totula ansi okujja kongo sadi rak'ameka biri Mwetuwe jukanyiza kongo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yali mkutubanga ali kuchituti sahaba na ayingira watula wansina mugama tineda yemuko salira kameka bidyo yoko kolechi yoko tule butu yingirango kwa zina kugenda maso tuweta ago kugobelele umazini tudemu bya kolachi bya yogira tugumikirize nga tucha imiride mwazini mamalo kwa zina tusale kabliya elake zebiri tulioke tutule sote tumala kutula wanga tugani tufala yajilis takolachi tatula hata isolia rakamataini gumikirizo male kuzisala olioke otule mungeri yemu bosanga nga khutube genda maso rakamezo tozirwa munyo zisalenga tokendeze za sola tenga towanvuyiza osobolo kwegatta ku khutuba kubanga khutuba tujaga tojja kuiza khutuba singosanga khutuba ngegenda maso raka ezo zisale ozimalirize nenga towanvuyiza te tojikasola kubanga tete jude sola muwangu nyo wegatte kuchi ku khutuba kiregeze obukuru bwaki baraka ezo ebiri nsonga ndala botwa tuyingide mu masjid waliwo okubulirira okubaawo okubulirira oko abamanya mba tugamba nti tekwali baddewo lwaki ako kaseera ka muntu kubeera nga yashtagiru bizikiri watilawatil Qur'an asoma alikuwa wazikari asoma Qur'an kalate bwotekawo khutuba kitegeeza nti ono genda kumuyimiriza singo obulungi tulinde khutuba tulijumua abayingira buli omata andike azikalize kusoma Qur'an eche kitufu chechi kitufu bonate kawo khutuba tegeza abasigadde bonna twali muli mu lagena kola chi kukolebwa chesi banafe izan qabliya tulijumua teeta agisiba kubanga weli tugende maso na azikali no kusoma chi Qur'an ndoza bibi se الحمد لله والله اعلم يسبم كتب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن مزري عليه هيك سنبي ده يا مسوكا اقول يا ابو كنا بمصاباتي لمبه كانيزوا وبانغا ekiba ati waliwo ekibuuzo ebobeera yonna ebanga eriko okutamattama nga bali bagamba kukolera kwanabaga tikukola naye banga nfunye ekyansi esinkana abasiirako okumanya badokto ate balina obuuza ekibuuzo ekyo era kiba kirina okugatta kukumba ekisooka kibuuzo ebyabuuziddwa kuno sibaddeewo kuganga babeyabigambyeko eddowa okuteekao ekisenya ekigere okusabira abafu kino kiriko deviations nyingi mu Uganda ewa insinga doktu basaba bakkirize mbere nga kibuuzo kigatta kukumba kubanga ina alhalala bayina wala haramu bayina naye wakati awo waliwo shubuhati so nsaba mbeleokukanya kibuuzo ekibuuzo ekimu kibo kyange kisooka kande wakembuuza kino yali mbeere yaliwo oba ye nalabako imaamu ng'asaaza naye bamaamuma nabo nebeera byokutuliza yasaaza bakazaali ssatu omulundi gumu kati mu kuyimuka n'asaaza bamujukiza akaayimusi n'asaaza rakabiri ezoya rakataano ekibuuzo yange mu mbeera eyo bigambo ekisooka singa mba nyingidde nga mpitikwako rakeemu naye ate imaamu munsi eyo gyakoze n'asaaza rakataano
inzayidde ka eri yantusenge mukwerabira kwa imamu ndiwa obanyazi bazoogero ekyokubiri mu sinaali eyo singa imamu asaala kasaga omulundi gumu naye tebamujjukiza ng'ayambusa waggulu imamu oyo akola atya akawa kirira wansi oba asigayo waggulu ayambuze ekibuzo ekyokusatu mu sinaali eyo nti imamu oyo singa aba asabye nakasaga omulundi gumu nebamujjukiza oba yena ajjukira ng'ali musiku kino eyokumeka eyokusatu akimaye emu ee naayita sujudu sahawi kibuzo ekyokubiri kibuzo ekyokuna kitulaba nti tulina sheitaani oba iblisi weekitiibwa allah yabeera ng'ejeema muggulu n'abeera nga yagifulumya ng'egaanya okukunabira adamu alaihi salaamu naye ate wetubeera mulamabwani batugamba nti ebeera mu mbeera embeera gyebeeramu ebeera ng'ey'ekitonde oba ekintu ekiri ku ntegeri bulamu nga bwakiwangalizaamu ekibeera ng'ekigamba ate zino shaitaani endala zoze yazaala yagaziweeta kubanga eri yalyeku iblisi allah n'agifulumya eyakola omulimu era yekyakola omulimu ogwo okubeera nga yafuna bambasada jinati mu majini ne mu bantu oba nyingi zaza oba zaagaziwa kibuuzo ekirala ekibuzo ekirala tulaba nga amajini mangi okusinga obungi amajini abo gazaala gagaziwa gati agafa abantu emuzaala jazakallahu khaira alhamdulillahanaeebasiza naye embuza gyetwagala tugira ddayire ekiikuki kubanga abalala bonna bakolaki baakalusuuza katola nagibaagibwa ali wali naye era tayinza kuva wano nga talina kyakoze eki kyabusa nolwekyo okudde tukole eki mukontroli أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kibuuzo ekisoose agambye nti imaamu abadde asaaza naye ayongeddemu mu raka'a amakulu nti ye asadde 4-5 noono azze n'amwegattako imaamu bw'agenza okujjuza ate neze zijja kuba ki nyingi obangibwa kugoberera imaamu sujuudu sahawe eno yejjawo kiri ekikola ki ekiba kyasobye mu ssolaayo tashahudu ey'omumakkati singa omuntu aba ajerabidde n'ayimuka tetta ssolaaye solaaye alakanya yerabidde tahiyaatu oluvannyuma lyakameka 2 tahiyaatu eyo bwoba ogyerabidde tetta sola nyinza okuba nga obadde osituse omaze raaka 2 osituse oyambuka waggulu ne bakujjukiza bwe bakujjukiza ng'oli wakati awo kibakusalawo okodde wansi oba oyambukewa waggulu bwe bakujjukiza ng'omaze okutuuka waggulu tewali bwetaavu bwakudda wansi bwobanga okyali wakati ne bakujjukiza dda wansi oli osalawo dde wansi oba oyambuke waggulu so omaze okutuuka waggulu oyimiridde teri bwetaavu bwakudda ki wansi sujuudu sahawi gyajja okuvunama emalira byonna ekibuuzo kye kibaddemu waliwo oluusi okubuzaabuzibwa imaamu oyinza okumujjukiza naye nga ky'omujjukiza takitegeera n'ogamba subhanallah n'anoonya mu muto baŋŋamba ki nga kibuze subhanallah
toyogera kigambo nti imamu werabide tahiyatu wabula singo bomanyi aye eri mu kyomujjukiza gyobosoma imamu akimanya jakole ekyo bomanyi aya eri mu kyomujjukiza gyobokola ki gyobosoma okumujjukiza akole ekyo yagala okumujjukiza netoyogera kigambo kiki mujukiza ne imamu subhanallah jiwulira anonya mumutwe kiki kibuze boboli na aya jomanyi elimu kyo mujukiza jobokola ki bwana banga imamu ja kutegera ntio bangamba ki bangamba ki najja kugenda maso na ki nacho nam imamu amazo kusoma al-fatiha Nansa ajimazi nagenda kusujudi. Nagenda kuchi? Agenza kusujudi. Rukumu ajikozechi? Guza ako kumujukiza. Tate gilache mkulachi? Soma aye chimwe limo chigambo rukumu. Aha. Ajia kumanti bangamba chi? Ajia kudema vika. Tia kese? Haka. Dabotu watu mujukiza. Sujudu saha weno ejawabyo nevis ebisobye okujjako singe bampaji ya sola bwe bampaji ya sola sujudu sahawi tejijawo nga werabidde mpaji ya sola mpaji mu mpaji za sola raka ajobole seyo nga mulimu mpaji je wale seyo sujudu sahawi temalire echo amazino wajibato basunani sujudu sahawi zimalira Echo kulabira ko tugambye echo kukutama oba wavunnami wasino vunnama oluvunna malutya lumu oteko kuvunna mevunna mabiri kadi sujudu saha utayinza kusonyisa luvunna malwa kubiri bojukirango ali mulake dako ngoma zokutuka waliwe nyinyi kusujudi eyo yulake befudde mulake soka wavunna mye sujudi emu Nodayo wagulu. Ogenza okujukira ngo oli otuse kukiyungo kyenyine. Nirake soke bekoze eki? So singo jukira to naba kukidukako odayo waliwe wakomye. Lake ino damu nojinona nogenda muki? Mumasa. Naye wajukira ngo mazo kutuka kukiyungo ekyo, eyo raka yo nobo jja kujiddamu. Yo nobo jja kola ki? Kujiddamu. Ekibuzo kye kya kibadde kigamba shaitani. Shetwani mu Ramadhani zikola ki? Zisibwa tezine zitutawanya zivawa. Sawanya zikola ki? Hafidhu aliwa. Gambi a'udhu billahi shajim. A'udhu billahi minash shajim. Wa ma ubarri'u nafsi. Inna nafsa la amaratun bisu'in. Waliwo kubanga moyo gwe gwenyini gwe gukola ki? Gwe gukusumbwa mpaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yayogera mazima. Ramadhani wetu kashayatini zikola ki zisibwa tetumubuzo bazo nazi siba naye zikola ki teyatugama anti banga za shayatini bal sufidati shayatini zina zikola ki wetu yidi juma kuyidi salamu wetolwa nga zikola ki kati ebiberi gwe no moyo gwe no muki wabula shayatani ziba za kola ki bwato mbaka Muhammad sallama byatutegeza Chibuzo che cha sembia yo tutuwa chiwandise. Shetani yetawalladu. Shetani zizala. Shetani zikola chi? Zizala nsonga nyingi ziri wakati yao kunzala shetani. Shetani zikola chi? Zizala ukuka. Izala shetani. Shetani? Ezala Allah wali bakiriza tujja kuogera ku bufumbo bwa shetani cyaba cyarabe na biki inshallah taala amma je tumana shetani ikola ki ezala ikibuze kirala singa nyingira n'injanga malaika za mazedda tugeza anti byo tujja ku roku 5 tujja ku roku 10 ku roku 5 kuyingira malaika ziba ziwandika abayingira muzikiti abajyo kusala ki esora ya juma ne imamu bali nya ku kituti Imamu nga zi imiriza, nga malaika zikola ki? Zi imiriza okuandika.
abafu mbali wanti nasade juma oba nedda empera yokusale juma obo jifunye na yobo firidwa empera yokukera yokola chi asoka afuna empera yachi ngamia yokubiri empera yobo jifiridwa nenge empera ya juma obo kola chi ojirina eroja kubali wanti wasade esola ya juma Qur'an is a fasin of was to no deco Zina much gamachava and yukako, but a chu hanikanga, but a zinza zinzenu. What a chigazo of Tasura Kitagera? Eh? Bria of Gambolabanga will line line it. Mulimu aya gamant, laya masuhu illal mutaharun. Laya masuhu illal mutaharun. The Qur'an, you take what you are cook with Jacomchi. Bubango baddo osoma wuzu na yekugwako singo obulungi gendo okole ki ofune wuzu okomewo osome Qur'an ofune wuzu okole ki osome Qur'an nsonga yokufuna wuzu nga tungiongereza ko katono nyawe ebitiibwa nsonga nkulu nnyo okufuna wuzu omuntu afuna empeera nga tambula okujja okusaala nga amaze kufuna wuzu najja nafuna empeera eyo nga tambula okujja okukola ki singa semaka taata mu nyumba afuna wuzu nga agenda okwebaka abali mu nyumba bonna bafuna obukuumi ekiro ekyo kulwa wuzu taata gyakoze ki nga agenda okwebaka saata abasigadde mu nabuli omu bafuna wuzu nga agenda okwebaka nebo bakanga olina wuzu ate kiba kyankiza na nchi tega kiswa nafe nsonga ya uzu nkulu nyo tata wabaya afunye uzu ye nga ye abali mnyumba wanaba afunye uku mkululwe mchirecho eh? Tata yeba saa afunye chi na ya atebuli omubu abanga afunye uzu ye falhamdulillah chirunji nyo tukubilizi woku banga tufuna uzu watuna kola chi kwebaka ufuweba kengo linachi wadeja kugu wakone weba kengo kola chi ojirina echi atugame tokusoma Qur'ane tujisomenga tuli bachi batukufu batuli bachi nga tuli na wuzu singamba nga mbadde nsoma Qur'ane wuzu nenzi gwako dayofu ne wuzu chi omulundi ogwo kubiri kibuze echo kivudde mbachala ne chempere echo kivudde mubachi mubachala eliyo yaze okusala nga akereye wallahu a'lam Wano Tetapi singa dia beri nama orang Usman dia tu jalan kuat. Jadi nasib saya tu. Aje singa orang kuat tu sa periferi suka mukisai. Oba untuk kita oba orang itu. Aku sangat tu. Tukar kuat dia. بسم الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لكن سيدا يجب تيجان إلى كم من دارينا السورة الجمعة. أقول ناس ما هو با نامر ناس دارينا مكتوب بعدين
نعم وجزاكم الله خيرا الله بس الله بس ورونجي مكوا قالوا كنونيا أو كمانيا تبوزة تسوس شو متوكبي رانغاس مغيرة تبوزو تبى زمغاندا وفاة تبوزة تولينين سونغا مصلا كزيمو كبيونو نصلا العمل الكثير omuntu okujulukuka n'avaano n'atambula bw'ati namu oba omuntu waliwo abakyala batera okwebika obukaaya naye nga bwe kavaayo bwakakasuka bwekaddayo bwakakasuka kakola ki bwekaddayo bwakakola ki bwakasuka bwekadda bwakazaayo bwekakola ki namu waliwo ekikolwa nga kigenderedde kutereeza sola nga tekijja kugitta misalu haza ekyokulabirako tubadde tusala wano essala layini eri zijjudde layini zikoze ki waliwo atalina waayimirira ono ali wano n'atambula n'asembera nje wali ani imaamu okutambula okwo kubanga si kutereeza sola kitta ki essola naye olw'okutereeza essola tekigikola ki tekigitta oba babadde babiri nga basaala omuna ayingira bwamwegattako babere basatu okoona ku imaamu n'asemberako mu maaso ate imaamu bw'aba asembera tatambula steps ssatu nnya wabula asitula ekigere ekisooka n'ekyokubiri n'atereera waali naawe ali emabega n'oddako sitepu oba emabega n'ekyokubiri nooba nga okoze ki so totambula bigere mukaaga okuteera wonaakola ki imaamu asitula sitepu emu mu maaso ekyokubiri ng'ateredde naawe ali emabega sitepu emu emabega ey'okubiri ng'okoze ki mujja kuba mutaddewo sipeesi amala okuvunnama wakati awo namu kati ebyo ebikoleddwa bikoleddwa lwakutereeza ki sola kati omuntu asimagirwa otulo tuganye tukoze ki n'avaawo n'adda waakola ki bwe kiba kiganye otulo tukoze ki era aveewo adde ewalala adde ewalala adde waki adde ewalala oyo ekisinga obulungi bwe kiba kiganye ayinza okuyimirira bwe kiba kinaamuyamba bwe kiba kiganye agenda afune wuzo akole ki akome okusinga lwanaabeera nga akoze ki mukwebaka wuzo ogenda kukola ki kumuggwako naye ate lwaki ekyo tukireese kino ekisoose nti tukikoze kutereeza leeke masiri kufuuka haali oba mbeera ono naava wano naddewo oyo naddewo olikugamba ne gufuuka muzannyo ne gufuuka muki tegeeza nti mugitamaoyo yerimu ebizibu abantu bayinza okubanga tebeetegekera juma bonna bajja bakoze eki bakooye bonna bajja bakoze eki ekiddirira kiba ki essola y'omubaka muhammadi sallallahu alayhi wasallama yali etya khutuba ye yabanga nyimpi essola neewanvuwa khatibu khutuba bw'osoma khutuba ya dakiika kumi khutuba yejuma eba ejjudde kaseebanga erimu alijulusu baina sajidatayini nga ne arkaanu khutuba ozijjuza tewali nsonga lwaki abantu b'osaaze obalaba basimagira naye oyagala khutuba gye wategese ey'eddakiika n'ogimaleyo essola ya nabbi muhammadi sallallahu alayhi wasallama khutuba yabanga nyimpi essola neekola ki newanvuwadde nga ffe ennaku zino twakyusaamu ndowooza olw'obwetaavu bwaffe naye ngaekituufu khutuba ebe ki nyimpi essola ekole ki ewanvuwe kati imaamu bw'olaba nga emitawaana gigudde mu masjidi yo abantu ono asimagira n'oli khutuba gikole ki kasiraha gikole ki lwaki oleka abantu okulaba abantu mukaaga musanvu bonna banoonyawo ngeri okyagenda mu maaso ne khutuba khutuba ebe nyimpi
ate esura yekoreki ewanvwe muzimu kumpajiza khutuba muzimu kumpaji aljulus bainahuma khutuba za juma zibabiri nga wakati wazo waliwo kutula nga waliwo kola chi tatusubira imam kusoma khutuba nebanga khutuba eliyemu nga temuliwa kutula wakati wazo nedda kujja konga imamu chakola boli atakola chi ekitufu nti imamu ateke dio kutula wakati wachi wa khutuba ebiri salamu erisuno kujitola ategwa ajuli deri wajibu kujikola chi kujidamu okutola salamu chiri sunna na ya ategwa gwajitola do kujidamu kibachi kiba wajibu teko kola chi na yate ali musala tabanjiwa kudamu salamu asoma Qur'an tabanjiwa kudamu chi salamu chekese nsoka nyimirize ndi mu ayangi yimirize nzire mu salamu bal ishara bas tolagisa hm tobangi bakola ki kudda mu salamu ngo oli mu sala obango soma Qur'an ishara ya baba bajimati ekirala butuba tuyingira muzikiti teri wetavu akutoria bali muzikiti salamu salamu je tutolanga eri muzikiti eri muduwa je tusomanga tuyingira wadenga fataba mtu wachi chusabwo yingira muzikiti tola salamu tola salamu nenge kitufu te tutola salamu nga tuyingira muchi tusoma duwa anyaji tusomere duwe yo naam أبواب فضلك نعم أحسنت بسم الله والصلاة على كيغامو تشاسيو سزامونشي أبواب بتباتو ينجيرا أبواب رحمتك بتباتو فلما أبواب فضلك ينجاو لدي وقتي ويبيدي يسوان نفي إذن تشيرين تي بتباتو ينجيرا مزيكتوليشي سلام ندا chechimu na abali mukirasa abasoma toba tolira salamu abali mukirasa abakola chi omwali mwasoka ibizo kusomesa demu salamu nedda abasoma toba tolira nibwo toba tuingira muziki te sichi tufu kubantu boyinge tola chi tekire haram nenge kiruwe tulagirwa kusoma dua nga tukola chi nga tuinga te twalagirwa nti oboyingira soma chi tola salamu tola abali mchi kali babanga kutoli dengo soma Qur'an aleto yimiriza kusoma Qur'an kudamu salam na walimu salatu yimiriza sura kudamu chi salam satul kahfi emigaso ya Qur'an mingi emigaso ya Qur'an michi tutusobola kola chi kujimalayo chotisoka mingi na yate waliwe zimwe zaalonde wa mumu bife byenja ulo. Mife byachi? Ebyenja ulo. Kunako ulo kutano. Omuntu asoma suratu al-kahafi. Allah jaku muku umu kubanga ayinzi kutataganyiziwa ni masekhi dajjali. Tatujita mashekhi. Bali yabalitiwa masekhi. Masekhi da sisi mashekhi. Olumuntu jita mashekhi dajjali. Nekili masekhi dajjali. Afuna obukumi kuchitonde echo. Kuchi? Kuchitonde echo. Tesiba nafe. Ne mingase milala minji. Ejiri mkusama Qur'an. Wallahu. A'lam. Ebibuzo bebyo. Echa salam. Echa kutula kutuwa kutuba. Echa abasima gira muzikitinga watambula. Ne mingaso. Jasa tulka hafi. Aha. Naam, adabu la masjidi yonna bwetubera muzikiti. Bwetubera muki? Tukume ntula, waliwo ntula nga bwotula mbojitula mu ne uze kugwako mangu.
Nauze kola chi? Kugwa koma angu. Tujia kuwa chakula vila kusebo, jia kutusonywa. Entula anga mganda wa fonu jia today. Chinzo kuzito wa mwenye kuma uzu. Echisele chiwangu. Mwonsi chi? Chiwangu. Entula zo na. Na henga atemu chisachi ya kutuba chita mwanyo. Okutula anga wesi gamiengo tunudeli. Na mwali wali watula katinga shei watu dewa no. Nga tunuli davachi. Oboli na atuwe linga alani na miengi bigire vitu dewa. Umlalanga sita mi waliwe ntuwa zetu sita tula mkosechi. Ngabu wakoze mganda wa fono. Na mumpisa ya masjidi ya ntulezo na sichi. Sinunji. Wadenga walituogede mukaseraka hutubayuka. Nebanga yomalango limuchi. Masjidi ya ntulezo sinunji umuzikiti. Wallahu a'lam. Tujja kukomawo insha Allah taala, tusaba Allah atugase n'ebyo wakadde baffe bamaze okutuuka, tugende mu maaso nabo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.